Tugenda ku 38. Agamba, awo Yesu bwe yasinda nate munda ye n'atuuka ku ntaana, yali mpuku ng'eteekeddwako ejjinja kungulu. Ye Yesu n'agamba nti, "Muggyeewo ejjinja." Maliza mwannyinaawe w'oli eyafa n'amugamba nti, "Mukama wange, kaakano awunya, kubanga yakamala ennaku 4." Haleluya! Si nsonga embeera gy'olimu ogimazeemu bbanga ki. Amiina. Si nsonga obulwadde obumukulumidde ebbanga ki. Haleluya! Si nsonga osuze ku luguudo emyaka emeka, naye agambye, "Akkiriza nze, ne bw'aliba afudde aliba buki?" Mulamu. Aliba mulamu. Haleluya! Ndowooza olaba okubuusabuusa kuno, kubanga ono baamugamba ti, "Akkiriza nze, newankubadde afudde aliba muki?" Mulamu. Nakkiriza. Naate babagamba nti, "Muggyeko ejjinja," n'agamba, "Mukama wange, akaana akola ki? Awunya, kubanga amaze ennaku 4 ng'akoze eki? Ng'afudde." Neerabira nti oli era y'omu ku ye yateeka ono kuki? Ku nsi. Haleluya! Katonda wakutondera n'akuteekamu omukka, era yekka yasobola okuguzzaamu ng'akoze eki? Nga gugenze.